Ebei ya mafuta yongera okweka na mayera likiriza abagoba bidduka wonna mu ggwanga era abamu naddala abadereva ba taxi batandise okuzisuulawo nga bagamba nti bakolerera kkubo tebakyafuna magoba. Olwaleero abagoba ba taxi babaze ekiwandiiko nga bayita mbagagga nga bayita abagagga bannyini taxi basinkana abagoba ba taxi basaliramu amagezi ku mbeera eno bwe kiba kisoboka babakendereze ku bisale ebibasabibwa buli lunaku. Wechigana taxi drivers bawe abazwa abalala kubembera wetuuse wazibu nnyo. Kawoya Muhammad omwogezi wa paka ya usafi mchiba Kampala agambye nti ekiwandiiko bakikwanse buli mugagga alina taxi mu paka eyo kubanga n'abasaabaze tebakyalabika. Ategeeza kya basa nti ngeri gavumenti gyezze ekyogera nti erina kyakubala abannayuganda ku mafuta bannyini taxi nabo balina okwerowooza. Abawa badereva bafa ama motoka nituba wandi ya nubaga ntumuja tutule tutese tulayebu tawa tukendo kuimiliza omuni mugwe bie ntambula mugwanga lino Uganda ama futa fikatu isi zabu winyo ere mbera ya abweri nde emotoke zisinga ziri magala jigaba gagabazo abana bazi zizayo lwensonga ya mafuta onye de gaba onye de omutwalo gumu muka nana otuta abantu makumi bbiri tokomezaawo kicyolina ogenda okulabanga okutukira bwerere ekito gikikanya kutuka kugwawo oyongera kozimba nosanga dereva ngalinga kasitro numubuza kikina gamba motoka emotoka nga yemunyoye ejima yemumalawo badereva balabogedde ko nekyabasa bagamba nti ebyokuvuga motoka babivaako dda bakera kuba lwali nti kubanga motoka ezisinga zisikira mu kkubo ngachi naboche bako la tiba chachi tegeda. Amanya batambuze liyapu, lideleva kwa jan stage. Unsonga ya mafuta, tawa ya liru, sima ina kumanya. Emoto kakuna atiro zile kewaka. Abasaba zete bacha atambu, zende tuwazi ongeza na eni zikuwa yongeza tezicha amala. Amafuta bulirucha geyo ongeza. Nyo kusizia mwene mbira jetulimu. Okubanti, okuwa kajansi kwa tuwanyu wangu, okumwe chitundu, sale ilo katunyu ebili chitundu. Olwa mafuta gakawerege ne bannyini bifo abasimbi bwe bidduka omuli aba boda boda ne motoka nabo bawanjaga kubanga aba parkinga ebidduka mu bifo ebyo tebakyabitwalayo. Yusuf Kalungi Munubi agambye nti okubeera manager nti Yusuf Kalungi Munubi omu kuba manager b'ebifo ebikuuma motoka ezo agambye abamu batuuka n'okuleka motoka zaabwe mu parking kati ebbanga liweze nga balinja boda boda ate nga tebasasulira tebabalabako. Embeera y'amafuta etuyisiza bubi nnyo kati ngaffe abali mu mulimu gw'okupaakinga emmotoka era ebiseera ebisinga kati nnaku abantu emmotoka baazivaako bazeeka mu mapaakingi ate naffe tebavuze mmotoka zaabwe tunazisasula bakozi bazikuuma na tebakyavuga mmotoka olw'ensonga olw'embeera y'amafuta naye n'okusasula paakingi nawe ogenda okulaba era tebasasula nga banisasudde nga bazuga emmotoka zaabwe okyegeera olw'ensonga gyali badala kuwa ate alinya mu takisi poliisi omulimu n'akabooda utegeera tekyasobola kuggaki motoka ye ate naffe nakutulumbuza olw'ensonga nabazikuma bagala sitene ate sitene ziva mu abo bannyini mmotoka nga bazitwala oba nga bazikomyawo n'olw'ensonga eyo embeera mbi nnyo ku nsonga y'amafuta. Obulabirizi bwa Kampala mu kkanisa ya Uganda bukulembeddemu kaweefube okukola bulungi bwansi katale ka leero mu Kampala nga bali wamu n'abakulembeze b'ekitundu kino wakati mu kweteekerateekera okuzza emyaka 50 egy'obulabirizi obwo bukyabu okutulwa ku bulabirizi bw'ennamirembe. Ssaababirizi b'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asinzidde ka leero n'akubiriza abantu bewala ebikolwa eby'effujjo mu mwoyo ne mitima gyabwe. Twagala okukuuma ekibuga kyaffe nga kiyonjo nga tutandikira wano mu Kalwerwe. Si buyonjo bwokka wano, buyonjo bw'omunda mu mitima. Empisa ennungi okukuuma obulamu bwaffe nga buyonjo eri ebirwadde ebijja olw'obukyafu n'okubiriza abantu obutasuula bisasiro, obutasuula bicupacupa, obutasuula omaze okulya amenvu n'osuula ebintu ebyo byonna si birungi. N'olwekyo tuzze wano okulaga nga tukuza emyaka 50 egy'obulabirizi bw'e Kampala tuli wano okulaga nti twetaaga okuba abayonjo. Canon John Award
Omuwandiisi w'obulabirizi bw'e Kampala n'atwala ebyokwerinda mu kitundu ekyo ku poliisi ya Kalerwe Osi Mugasha. Bagambye nti enteekateeka eno etandikiddwako kkanisa egenda kuyamba nnyo okutereeza ebitundu n'okusikiriza abavubuka okwewala emize egitali gimu. Kubira omulanga abatuuze kubanga Kalerwe kumpi wetudde wona walinga geto geto obuchafu bungi emyala tuyina mingi naye engeri gye tufunye omukisa kanisa netukwatirako netuwa ebyokukolesa netuwa obudde bwayo nsaba abatuuze bajumbiremu tuyonje ekitundu kyaffe abatuuze mu kitundu ekyo n'abakristaayo okuva mu bulabirizi bw'e Kampala beetabye mu bulungi bwansi bagambye nti kijja kubayamba okukuuma obuyonjo mu kitundu kyabwe n'okuddiza ku bantu ba bulijjo. Erinnya Nola Serunkanise okuva mu busumba bw'e Makerere wansi w'ekkanisa eyitibwa St. Nicholas Kalere. Ekyamazima okulongoosa ebitundu byaffe kyekimu ku kiraga obuyonjo era nkakasa nti mu mulimu guno gwe tukoze bangi bagenda kutwegatako mu kuweereza Mukama. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe leero kisanyuse nti enkanisa evuddeyo mu comfort zone, evuddeyo mu bikizimbe ekkanisa n'ebeera mu bantu kubanga enkanisa ye bantu. Oluvannyuma lwa executive director wa KCCA Dorothy Kisaka okukkiriza abatembe y'okuddamu okukolera mu paaka za taxi wano mu Kampala, kaakano batongozza ekibiina bwe banaayita okulungamya omulimu gwabwe. Ssebuliba Julius Kagatuwe. Ekibiina ekitongozeddwa kyekya Federation of Kampala Hawkers and Vendors Association nga kino kye kitaba abakola omulimu gw'obutembeeyi mu kibuga Kampala. Bano bagamba mu nteekateeka eno bakuwandiisa abatembeeyi baweebwe kkaadi n'amataawo agaawuka kwago abo abakolera mu paaka enkadde n'empya nga bakufuna langi ez'enjawulo. Bwabadde mu kutongoza ekibiina kino, ssentebe w'abatembeeyi Richard Lubega agambye nti bakulungamya enkola ey'omulimu guno wabula yekkokodde abo abalowooza nti omulimu gw'obutembeeyi gumenya mateeka. Wabula ono ayongeddeko n'agamba nti ekigendererwa kyabwe si kyakuzza batembeeyi ku kkubo wabula bakusaba ekitongole ekiddukanya ekibuga okubafunira ebifo ebyo mwe baba bakolera nabo okusobola okunoonya ku nsimbi. Naye mugende nga mukimanyi nti omutembeeyi si muyeekera, omutembeeyi munnayuganda, ate mugende nga mutegedde ne banaboogera ebyanjwanjwa nti abatembeeyi bonna badde ku makubo babagenda kudda ku makubo abo beerimba. Bwe tugenda kikola abatembeeyi tugenda bateekateeka bulungi era bwe tunaaba tukaanyiza ne KCCA egenda tuwa Sunday market, twagala Sunday market abatembeeyi bwe tumanaginga Sunday market bweribe esazeewo ne tuwa street nga bweri mu nteekateeka yaayo street gyeneebe tuwadde era nayo tujja giteekateeka bulungi tuteekeko bu stores obulungi abatembeeyi babeereko nga beeyagala. Ate bo abamu ku batembeeyi basanyukidde enteekateeka eno ne bagamba yaakubayamba okulungamya omulimu gwabwe n'okuddamu okukola ensimbi oluvannyuma lw'ebbanga eddene lye babadde bakulungudde nga tebakolera ku nguudo z'omu Kampala. Ku lwakyana 8 akatonyeze 8 CBS FM, nze Ssebuliba Julius wano mu Kampala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Tokkirizibwa kulagajjalira kisolo kikambwe nga munnamateeka Sara Nakasiita bw'annyonnyola. Omuntu yenna akuuma ekisolo nga mubutonde bwakyo kya bulabe avunaanyizibwa butereevu singa ekisolo ekyo kiba kimutoloseeko ne kigenda ne kituusa obulabe ku muntu omulala atakimanyi bulabe bwakyo, okugeza enkoko. Abantu abamu bakuuma enkoko ewaka nga bakimanyi bulungi nnyo nti enkoko eyo yafujjo, wabula singa bagireka n'efuluma abweru n'etuusa obulabe ku muntu omulala, omuntu oyo gwe baba batuusizzaako obuvune asobola okwekubira enduulu mu kkooti era kkooti n'emuyamba ne oli nannyini kisolo ekyo na oba ekinyenya ekyo n'amuliyirira. Ebibiina ebitakabanira eddembe ly'abantu abaliko obulemu byennyamivu olw'emize egy'okabasanya abaana abaliko obulemu egizzeemu anate mu ggwanga lino ekivuddeko n'abamu okusigibwa kakwa ka mukenenya. Andrew Yongo akulira ebyemirimu mu kitongole kya Collaborative Development Kawempe agambye nti abaana abawala bangi abaliko obulemu naddala mu ggombolola y'e Kawempe basanze okusoomoozebwa okw'amaanyi nga bakuluusanyizibwa agasajja gasedvuto.
abana abawala abaliko obulemu abantu b'omu community baba kabasanya baba kozesa ate emisana ne babeegaana. Tuina abana banji abafunye embuto nga babafunyisize embuto basajja balamu na yemisana babeegaana. So abana abo bajja ne batu reportingira abantu bana babafunye ababa kutusizako obulabe bwe bwito tugenda okwekanga ati bwe tugenda maso okunoonyereza omuntu bwataba wa munjunga ya kimukozeseza abeera wa mu community mwenyini kubanga akitegedde nti omwana gwakikozeeko tayogera ate omwana gwakikozeeko taina gwajja kigamba. Akulira ekitongole kya Tunaweza Foundation Victor Nalule ne kansala we Kawempe Kamya Steven balabudde nti emizinga gino gireetedde Mukenenya mu baana ababawala okwongera okwegiriisa nankubadde olutalo ku Mukenenya lubadde lukwasiddwa maanyi. Bamukwata then bamala omukozesa ye tamanya nti oba musajja mulamu oba si mulamu tatwala mbeera emuwalize gamba nti no kananye ngendeko mu ddwaliro nekebeze status zange nyimiridde ntya agendo kyezuula nga mu butuufu kizi too late nga akawuka yamaddokalaki okafuna. Abatuuze n'abasubuzi abayise emmaali yaabwe ku luguudo oluva Mutukula okutuuka e Masaka bafunye ku ssanyu oluvannyuma lw'ekitongole ekikulira enguudo ekya NRA okutandika okuddaabiriza oluguudo olwo nga ekitongole kiziba empompogoma z'ebinnya ezivaako obubenje. Suzi Ssekimpirwazi yaagalina. Okusinziira ku likodi za poliisi kiraga nti oluguudo luno omwaka oguwedde na guno gwokka abantu basukka 36 bafiide ku luguudo luno oluva Mutukula okutuuka mu kibuga Masaka ngera kivudde ku mpompogoma za Ganya eziri mu luguudo luno ng'ate ne mmoroka nnyingi zisula zifiiridde ku nguudo ekintu kye bagambye ntaataganyiza nnyo entambula ku luguudo luno. Kati nno yinginiya Nakana Moses nga station yinginiya wa region ye Masaka agambye nti kyekibajje batandika okuzibikira ebinnya bino kyokka nga tebagenda kulugaziya ng'enteekateeka by'osooka okubeera. Abamu kubaka oluguudo no bategeezezza nti newankubadde nga saba minisita wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri bwe yajjako mu district ekyotera yaleka ataddewo enteekateeka ez'okugaziya oluguudo luno naddala ku busozisozi kyokka abagambye nti ensimbi tezinnaba kulabikawo nga kyebavudde basalawo oluguudo luno bagende nga balukuba ebiraka naddala mu nseeso zaazo ewali obubi ennyo. Oluguudo luno lumu ku ezo esinga okuyitako emmotoka ennyingi nga lugatira ddala kumpi enseezi werako ng'okuva mu ggwanga ya Tanzania e Mutukula ate lugingirira ddala e Congo ssaako e Rwanda nga n'ebyamaguzi ebisinga obungi era ebigenda mu nsi endala biyita ku luguudo luno. Bo abasuubuzi n'abantu abulijjo abaluyitako bafunye essuubi n'akamwenyumwenyu nga bagamba nti oba oliawo entambula eneetereramu mu kiseera kino. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja nze Ssekimpirwazi kyotera. Ate abakulembeze mu disitulikiti y'Bukomansimbi basabye abali mu bibiina by'obwegassi enkulaakulana bagigatte kukubiriza abeegassi okwekuuma n'okwekebeza akawuka ka Mukenenya kuba obugagga bunyumira mulamu. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior yabirina. Nyinimu Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima n'akwata omumuli ogw'okulwanyisa nnawookeera wa siriimu ku ssemazinga wa Afirika. Era zaasiima wano mu Uganda nga magulu nnyondo awaayo ensimbi okulwanyisa endwadde n'okujjanjaba abalwadde n'emisinde gy'amazaalibwa g'empologoma era gyatambulidde ku bubaka bwa kulwanyisa siriimu nga n'ensimbi ezaavudde emisinde egyo Namunswa yasiima ziyambeko ku ky'okulwanyisa Mukenenya. Amyuka RDC Bukomansimbi Salon Kalima Fred Paxi asinzidde mu nsisinkano y'abeegassi abakitanda cooperative ku lw'abakulembeze banne ne yeeyanza Ssekesa Kabaka waffe olw'okusiimanga n'alwanyisa endwadde mu bantu be. Bw'atyo RDC ajjukizza abeegassi nti obaka bwannyinimu obw'okulwanyisa siriimu lubeerera nabo babutambuze era babusomesenga abantu. Nga Ssaabasajja Kabaka bwe yatukuutira okulaba nti tubeera abasaale mu kulwanyisa akawuka ka siriimu, tubeera abasaale mu kulaba nti olutalo luno olukulembeddwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne pulezidenti w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni okulaba nti 2-3 waweerera tubeera tetukyayina kalwadde ka siriimu nga tekakyatutawaanya. Muteekeyo amaanyi mubeere, muteekemu obwongo mubeere bajjumbize bwe weesingana ng'okayina biri ddagala. Njagala kubasaba abaami mubeere basaale mwekebeze. Bannassaayansi batulaze nti abaami kati mufa nnyo kubanga temwekebeza.
mungeri endala. Ala DC Kalema Fred Paxi ayonge dokangula kudobozi. Bwategeze zanti bo, tebagenda kutira kuliso muntu yenna atambula n'aba abagagga abagobaganya abantu kuttaka. Kula CBS FM eyobujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebofu Junior. Ndibu komansimbi. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agalimwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice. Omuzanyi wa timu ya gwange ya Uganda Cranes Mustafa Kiza yegase ku klabu ya FC Arusha eguchangira muji ya binywera e Portugal. Omuzibizono Mustafa Kiza were duenda gani ya miaki satu nga changida klabu ye ndiba oluvanyi manuwe chiseda nga talina klabu ya sambira. Kiza abadea sembo kuzanyila klabu ya Montreal yomuchimija chabi nyueda mu America era abade talina klabu kufamu desembo mwaku gwede. Klabu ya Young Africa na yu ibadea igwa njiza omuzanyo choka entesa kanya wakati wa omuzanyine klabu zaagwa butako mwezo gwede. Klabu jiagenze ya FC Arusha sizoni wede ya kuwate chifo cha 15 ila sizoni ja bili ya bili mwebili bili ya bili mwesatu Mustafa Kiza wakufuga nyane klabu yendala za manya okuli FC Porto, Benfica, Sporting Lisbon yendala. Mustafa Kiza linya okusinga ya likole damu klabu ya KCCA jiatani kilo mpira nga mwana mutodala okutuka kutimu enkulu jiavo kugenda mu America. Banafe, agisa wazino kangamalizi mbufunze. Ebe ya mafute yongira okweka na mahira likiriza wa kwewe biduka wa namu kwanga. Abamu na okusinge nyoba deliver wa taxi wa tanise kubisu ura unga bagamba. Ntipakole lida kubo tibachafu na magoba. Obulabirizi bwa Kampala mu kanisa ya Uganda. Bukule mbede mkaifu okola bulungi bwansi mu katale ku kalerwe mu Kampala. Ngabali wamu naba kule mbezi wa mchitundu. Mungabete kila tekelo kuze miaka 15 jobu labirizobo buchabu kutuluwa kubulabirizi wenda mirembe. Naibine biduwandi dede mbili yaba ntowali kubule mbienja mivolu emize joka basanya abana abali kubule mwejize muna temu gwanga na chifudeka abana abo kusigi waka kwa kamu kenenya. Gema ulide agesa wazino mewali nyoku tuliriza.